Nkwaniriza nate gwe mukwano gwaffe atugoberera ate nga nkujjukiza nti subscribe updates bannamateeka mu kibiina kyabwe ekya Uganda Law Society kyaddaaki bavuddeyo nate ne bongera okuba nga batabukira omukulu chairperson wa Electoral Commission Justice Simon Byabakama. Abakulu bano bavuddeyo ne basalawo ne bagamba nti kye bayinza omusaba essaawa eno kwe kubanga alikulira nga Chief Justice ave ku mulimu ogwo oluvannyuma lw'okubanga bagamba nti yalangiridde ebyava mu kalulu naye nga talina bujulizi bulaga engeri gye yagattamu obululu buno. Kakati bannamateeka bano bavuddeyo nate ne bongera okuba nga bamutabukira ne bagamba nti essaawa eno kye basaba Simon Byabakama kwe kubanga alikulira nga chairperson wa akakiiko k'ebyokulonda. Bannamateeka bano babadde mu meeting oba babadde mu ka-meeting ku Twitter nga baline Justice Kisakye nga bano boogera ku nsonga ez'enjawulo ne Dr. Kisakye. Kakati okusinziira ku conversation eyabadde wakati wa bannamateeka bano, Justice Kisakye yavuddeyo nate n'ayongera okuba nga annyonnyola n'agamba nti okubeera mu mawanga ag'ebweru okubanga yadduka mu ggwanga tekitegeeza nti eggwanga lirekulira oba tekitegeeza nti yali kyawa, wabula omukulu agamba nti yalaba ebigenda maaso mu ggwanga nga tasobola kkiriziganya nabyo. Era omukyalo ono yavuddeyo n'agamba nti ne pulezidenti aliko kati mu ggwanga erya Uganda, Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni yaddukako mu ggwanga erya Uganda n'agenda ebweru. Kakati okudda bweru w'eggwanga tekitegeeza nti yakyawa eggwanga lye, wabula avuddeyo nate n'ayongera okakasa n'agamba nti ayagala nnyo eggwanga erya Uganda, wabula oluvannyuma lw'okuba nga yatiisibwatiisibwa yavuddeyo nate n'ayongera okakasa nti akyayagala eggwanga erya Uganda. Omukyalo ono yali Supreme Court Judge Esther Kisakye yavaayo n'ayongera okuba nga annyonnyola emyaka gino egiyise emabega ku nsonga lwaki yadduka mu ggwanga erya Uganda. Omukyalo ono ambibwa nti yafuna okutiisibwatiisibwa, yafunanga obubaka obw'enjawulo obumutiisatiisa okugyawo obulamu bwe. Kino kyayongera okuba nga kimweraliikiriza era bw'atyo bwe yagenda maaso n'okuba nga akola kyonna ekisoboka okulaba nga adduka mu ggwanga lino erya Uganda. Era omukyalo ono yayongera okakasa n'agamba nti singa akaseera katuuka ng'alaba emirembe bwegiri mu ggwanga nga bamutiisatiisa tebakyaliwo, omukyalo ono yavaayo nate n'ayongera okakasa n'agamba nti ajja kudda mu ggwanga erya Uganda ng'amanya ge nga ye Esther Mayambala Kisakye ng'ono omulamuzi wa Supreme Court era nga ono yalondebwa ku kifo kino mu Julayi omwaka gw'2009, wabula oluvannyuma lw'okuba nga yafuna okutiisibwatiisibwa n'okuba nga waliwo abaali baagala okuggyawo obulamu bwe, omukyalo ono yadduka mu ggwanga erya Uganda. Nakati omukyalo ono yavuddeyo nate n'asindika obubaka eri chairperson w'akakiiko k'ebyokulonda Justice Simon Byabakama. Omukyalo ono yavuddeyo n'amusaba n'amugamba nti oyinza otya okuvaayo n'olangirira omuwanguzi eyawangudde akalulu ng'ate tolina bukakafu bulaga engeri gye wagasseemu obululu bw'omuwanguzi oyo. Omukyalo ono yavuddeyo n'agamba nti bannayuganda bamubanja bingi. Kati Isaac Ssemakadde yavuddeyo n'agamba nti nga Uganda Law Society bamusabye alekulire nga chairperson w'akakiiko k'ebyokulonda, wabula Kisakye yavuddeyo n'agamba nti nga tanaba kubanga alekulira ateekeddwa okuvaayo annyonnyole bannayuganda engeri gye yalangirira omuntu nga tanaba kubanga agatta obululu bwe. Kakati bannamateeka bano mu nsisinkano gye babaddemu ku mukutu ogwa X bayongedde okuba nga nate batabukira chairperson w'akakiiko k'ebyokulonda Simon Mugenyi Byabakama ng'ennaku z'omwezi 15 January 2026
bannayuganda bagenda maaso n'okubanga nate bakira obubokisi okulonda abakulembeze baabwe nga kuno kwe kuli ekifo eky'amaanyi ekya pulezidenti w'eggwanga erya Uganda. Wabula ku lunaku olw'omukaaga essaawa 10 ez'olweggulo Justice Simon Byabakama yavaayo n'alangirira omuwanguzi eyawangudde akalulu ak'omwaka gw'2026 ku kifo ky'obwa pulezidenti, era pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni nate yaddamu n'awangula ekisanja eky'omusanvu nga pulezidenti oluvannyuma lw'okuba nga afuze eggwanga lino emyaka 4 mirambirira, nga eyamuddirira yali opposition leader wa NUP President Robert Kyagulanyi Ssentamu. Kakati bannamateeka abantu bavuddeyo nate ne bongera okuba nga bawakanya ebyava mu kulonda. Bannamateeka bano bagamba nti akaseera katuuse Simon Byabakama alekulire oluvannyuma lw'okuba nga azaalangirira ebyava mu kulonda naye nga talina bukakafu, era bano bagamba nti akaseera kano Simon Byabakama alina bingi ebyokunnyonnyola bannayuganda. Ate munnamateeka Male Mabirizi ye ebibye si birungi oluvannyuma lw'okuvaayo nate n'atandika okuba nga asonda ensimbi ez'okulwanirira enfuga ey'amateeka wano mu ggwanga erya Uganda. Era omukulu ono avaayo buli kaseera ng'avumirira ebikolwa ebigenda maaso n'okuba nga bikolebwa mu ggwanga erya Uganda. Wabula omukulu ono we twogera ali mu kkomera era agenda maaso n'okuba nga awere nemba n'emisango egy'enjawulo. Male Mabirizi avuddeyo nate ne yeebaza bannamateeka ba Uganda Law Society nga kuno kwe kuli Asimwe Anthony, Munagomba, Eddie Nangulu n'abalala ab'enjawulo kubanga bakoze kyamaanyi nnyo okulaba nga bamulwanirira awamu n'okulaba nga bakola kyonna ekisoboka okuba nga aweebwa bail. Wabula munnamateeka Male Mabirizi ye ebibye si birungi nga we twogera yaziddwayo dda mu nkomyo ng'agenda maaso n'okuba nga awere nemba n'emisango, era ebibye ye si birungi. Male Mabirizi kigambibwa nti yaziddwayo dda eruzira era wakuddamu kulabikako maaso g'ekkooti ennaku z'omwezi 27 omwezi guno ogwa February 2026. Stay tuned.